Omuyimbi Spice Dana Star Girl Natera Award emulemi okutwala ewaka Award bajimututeko. Over the weekend about the Buzz Teenz Award basobodo ku awardinga ba artist bebasubira nti bebakoze ekyakabi guno mwaka 2022 mugumu wabula Spice Dana Mutabani wa Bobi Wine yamututeko award. Bano babadde nominated mu category yemu ya the Buzz Teenz Fashion Star of the Year era Solomon Kampala award yasobodo kubanga jitwala ewaka. Mu category yemu mabademu Lydia Jazmine ne Fameica na ye Solomon Kampala bona yabakubye award yajitute ewaka. Mujukira bulungi emabega kwao Spice Dana abade yakavayo nayo guarantee omuntu yenna anaddamu ku nominating am awards ze Uganda ngatamu wadde olukusa agenda kuba amsuwinga. Spice yavude na ageza kulaba nti alabo labu liyo mbuli mutegesi wa award naga matibona mu nominating am awards zo ngataku wadde lukusa agenda kuba akusuwinga. Era obuzibu bona bwava ku Janzi Awards. Spice Dana yavaye ne yemulugunya ku Janzi Awards si yeka. Neba artist abala bavaye ne bemulugunya ku Janzi Awards. So Spice Dana agamanti abategesi ba awards bageza kulaba nti basula brand za ba artist. Ne inga tebamanyi nti ba artist batobye okulaba nti bazimba brand zaabwe. So oye Spice Dana era yagamba nti ye akyasobola okubeerawo nga awards teziriwo. Ye mwana muwala Spice Dana ndoza about the Buzz Teenz Award bamusabye nakiriza bamunominating mu awards zawe na ye era teyawangudde. Abamu kuba wangudde awards ye Azawi. Azawi na tera yawangudde era ye yasinze okuvaawo ne awards enyingi. Palaso yawangudde ne Sim MC Cats bebamu kuba wangudde awards za Buzz Teenz Award. Spice Dana guno mwaka takoze bulungi. Guno mwaka Spice Dana abantu basubira nti takoze bulungi oba takoze kimala. Azawe yomuku bayimbi abasobodo kuperforminga bulungi guno mwaka. Album ye eya African Music ekoze bulungi. Album ya Azawe eya African Music ekoze bulungi kuliko obuyimba nga Slow Dancing ne Ache ze nyimbe zisinze okutambula ku album eya Azawe. Nze nsubira abamu kubayimbi abakoze bulungi guno mwaka Azawe yomuku abo Palaso ebebamu kubayimbi abasobodo kutulaga energy abasobodo kutulaga music omulungi. Ne Spice Dana yakoze naye guno mwaka tiyabadde nyo na music owakabi. Naye ransubira nti Azawi ne Palaso bebamu kubayimbi abasobodo kola nyo. Ne Eddie Kenzo kuba album ye ya Made in Africa yakoze bulungi kuliko nyimba nga Weekend zezimu kunyimba ezasinze okutambula guno mwaka 2022 mugumu.